tukaba bivuru ba promoter bavu mu butufu tugenze okunonyereza ngo mukulembeze atukulira ye Habitex tumwebaza abaddewo ngo muwanika oye saba vuru balam kakati nga mutufu balam tugenze okulaba kulembede ba promoter bavu aguddewo levy endala alina motoka endala empya tugenze okulaba omwogeza ba promoter aine mbaga ya fulumiza list abagenda bana hivi ya batemu masoga makuru ngabaga mbutufu abantu betu kule mbira bakula chini bavu netuga amba neda naso katulume jiko mwaka chiko kama kakoloi jamu fetuka wambie elamu lipolomota yona ngomanyinti olikundongo lipolomota yona tugenda genda ku National Theatre awali ofisia tetugenda kwa ulamu mtikino abakulu bali bakoleja kubanga mbutufu saimo mnene wechivuka tokusobo la kera kumacha tugamu kindale tuluma wapromota ngabala mogute ole diyo ndalo guze moto kempia baru nyo koze budget ye mbaga ya milioni bitano Habitex so guze moto kampia ate mugenda wa jeno sare muga menjare varuma menjare varuma tukopamba aso kove wano kumbuti kize Musa Semwanga ekisingi sajjo ya insight ya manyi Musa era kakati Musa ekisingo kubanga chiri mu bintu bino waliwo wingizi bbiri nebola bakati banwe baba iterie gulu eyo nono olta na mobilizing abayi bagende be karakasize wajeno kulaga nti okulembezo tibabukiriza mu ekiri yao chechiri yao kati ne mbano ba promoter chechino chibakugambye because bayine ngiri je bagalo kichigata mu chonna chonna naye ndongo tegenda kuyimirira omukusabiriza mwena bagende muve kubya sente musabe kukuteka o structure buli omuzana afuliramu kuba muganda anga kasente na eba nakata ogenda kula abo gamba baguzama motoka abali mukuwasangirae bali mukafuna ya otsegede nene ne kino kigamba abazibawa abaziwa akaba abafuna tebakowa nti vano mukowa nego tusobola tula kwa wansi no gamba yiyi ne buli kasera ndabye esati yemu chale gofira yemu gundi yomu gundi yomu byongera jicha isa ida weli eri wanse kirira byongera jicha isa kwa olonda ya abantu basatu bo wade kyarenga bo wade yo butadamu kutegeka Bobby Wine bo wade aba promoter bafiri omubivuru mu bugune bo wade chichi nate bona bote bakuta abasajja abutukuze nze nali nsomera ku Odi Kampala Primary School myaka anga 3 ebabigo bana abasajja anga bempulira omusajja sima ategese ebivure ndambole omulala akoze abasajja lekuke kibuze abantu buziza Lydia tukaba bivuru ba promoter bavu mu butufu tugenze okunonyereza ngo mukulembeze atukulira ye Habitex tumwebaza abaddewo ngo muwanika oye saba vuru balam kakati nga mutufu balam tugenze okulaba kulembede ba promoter bavu aguddewo levy endala alina motoka endala empya tugenze okulaba omwogeza ba promoter